Uncle Chagga. Wanso. Jero kusi. Kale sawa na jero ko. Kale sawa. Musanyiso okula abakulu okuwala kusi. Nange nsanyiso bala. Tubasanze muri raso. Yes, so. Abasoko bali mu lunaku lwakomeka. Riaso lunaku nyingi era ezibula omuzimanyi. So never moved to come perfected. Ebintu byonna bitambula. So department yaffe etambula bulungi areas despite all factors eziriwo neno lyaso zikyagera mu maaso. Zino ensonga eziri mu kuwangira Pallaso ezibatiisizza ensonga za kiyimbi era zijja kuggwa twadesobola kubawo for long okutategeragana kubwawabaddewo naye nga tokutategeragana tewavudde ku bayimbi ngabo just wabaddewo aggressiveness n'obusungu bwabwesibwa naye nga oba kyebayita eggaali olulimi olupya eggaali zezaleese ki obuzibu naye nga nti kyemmanyi ali skill ne Pallaso bali kulamu wa music bona bayimbi era byonna byonna byabaddewo tunonyega ekintu tubikola ki yetubisolvinga twabadde tugezezaako kubanga webikola olunaku twali tutuuse ku reconciliation policy after nga tugezezaako tutegeeragana ne maybe after katalian skill ne wabaawo abamugamba nti tolina kukola ki kola booti tongere mu booti ne booti kubanga nalabye obusungu bweyongedde naye nga abembi bonna bemuze mu balaba waliwo vibe abembi banywamu ekyokunywa nange mumanyi okunsanga nga nkuta ekipalambe eriko ebigambo ebyabbulu kakati kalabye oba bawulyaso waliwo ekikuyetinga vibe eyo ebintu bisobole okuyuma kakiyinza okuba waliwo forces ezaleese olutalo olwo naye nga balina okumanya nti bali muntu bonna bakola bizinesi emu bizinesi eyo yakusanyusa abantu so nsuubira balina okwekwata badde ku mulimu gwabwe basanyusa abantu nga tewaliwo era ze nali badde njagala nnyo kubanga Pallaso ne Alien Skin bakwatime ne bakoleyo oluyimba kubanga ekintu kino aipu ekirimu musically kiba kiyinza okukola oluyimba olwakabi good song. Baali batamidde mu ngeri ennyangu nga ogambye nti baali bakozesezaamu ekyokunywa. Asagala nzize nnyo mu ange kubanga bwemwagala byonolezi naye nga nagikubuuliddeko osagala okwongera gigenda. Big Papa, ku kyabano abantu abatandise okugyayo banners ne posta oyinza bagamba ki? Abantu abatandise okugyayo banners ne posta si Alien Skin yazigyayo okitegedde naye waliwo abawagizi b'abantu bo abalina obusungu obungi okusinga oli kati ali Alien Skin wanaddiŋŋana ne Pallaso boolubana abeera bati so n'abawagizi baleme kwefuula nti olutalo baalubaddemu bebamanyi ekyabaddewo nekikyabaddewo kubanga bana ne bagijjawo bana bajjeyo yaani ya Pallaso era bana eriko ki nti newoogijjayo era nako nako kalango saka bajjeyo bana ya Pallaso oy'olunaku ki bwe ruti so abawagizi bane mutuwagire naye naffe tulina ebizibu byaffe ng'abantu temubyeyingiza nnyo mugendere ku kyetukola kyemutwagaddeko oba omuziki oba ki kubanga Alien Skin agenda keera ku makya addiŋŋana ne Pallaso bayinza n'okukubayo oluyimba kati bwe yabadde omukambo nnyo simanyi walinnya ebbaasi wavudde Mityana wavudde simanyiwa nze guba mwoomi kale ekyo kinakuteekawa. Bano abapika omuliro ku social media oyinza bbawa bubaka ki? Abapika omuliro bakupike kubanga sina kyenyinza bagambako babaddewo ebbanga ddene nga bapika omuliro naye nze kyemmanyi ogwo omuliro gwongera mu sho bapika muliro kuki
ab'eggaali abaava ne balumba amaka ga Pallaso wali ku studio tebatwalira amateeka mu ngalo ensonga egyogerako abantu bekugambyeeko nti ab'eggaali tebatwaliddwa alien skin ate kati babira baleetera alien skin eki obuzibu lwansonga kati olaba poliisi yajja wano yali etuteetadde alien skin patrol ngawe nabagambye nti nze yayita poliisi nayita poliisi kutawuluza lutalo nga lunemeredde naye ate abapoliisi nebapikinga ate interest endala ngendo abapoliisi bwe bajja ate nga balina emisango gibavunaana emirala ate tutandika obeegaira ate bamutwala ate nga bo balina fayiro ki ndala gyebakola ki kyengeza kugamba nti ate abo abakola ebyo ate bo bongera buzibu kubanga batwalira amateeka mu ngalo ate ensonga ezo beziddiraani ate nga ye tazimanyiiko ye tebamanyi ndowooza ye oba ali willing okubeera ne Pallaso bareconsilinge kubanga bo ekisookerera bakola bizinesi egi teri bawagizi baffe batya balya mu kigo kubanga teri muwagizi waffe yagambyeeko ntagera kujja mu kigo ku social media mbalaba kwana mbeera kino ekibulo kyatandikibwa bbalamu kirina security emala alien skin tenagambako nti alina kyategese okujja eggaali kyenkugambye nti waliwo abantu abewoovulanyisa obutabakwatako nga wewawudde nabawuddeko nti bo bava mityana bo bajja kulwanirira ki olitegedde naye ate bajja basiba tegedde bro kati alien skin waba agenda kuyimba ku kigulu ekyo okimanyi asobola okudda nayimba kigulu ekyo so security tight security tight eno Uganda erina amateeka erina ebintu byonna ebivulu bibadde bibeerawo wali lugogo kitegedde waliwo security emala waliwo buli kimu era yina agenda okukola efujjo muganda wange ajja funa obuzibu so abantu wemuba muwagira abantu mubeereko wemukoma mu kuwagira abantu mbadde mu bizinesi eno for long mbaddeko n'entalo nange n'abantu netumala netuddingana nabo temuulyangako bantu benali nevumyeko nabo obujulizi mubulina ku TV zammwe na biki temunsanga nabo buli lunaku kati omuntu asanga alien skin ne Pallaso nga bwewahaga kati gwe eyewagawaga eyo oli mukusikayo baana kikuteekawa baana byosikayo tenakikozeyo tomanyi sente zazaddeyo n'alien skin takumanyi kitegedde so byebyo sina binyu byakwogera nnyo n'abantu mwenda ekigulu ekiri Papa ekisembayo gwenge yaliwo twalabyeko abantu nga bagamba nti no muyina emu ku motoka za alien skin. How true is that? Motoka ya alien skin yali agirese wano naye yamala n'agirima abasinga abalowooza nti stand kati nze mbagamba ekibobabwebabirabanga edisitanti webiri kubanga wene ebigambo byenjogedde oba otegere oba yali sitanti oba teyali naye bwe lwaki twalenga bwakiraba kubanga nze kiba kinkolera kubanga njagala shebere success buli omwa kitwale mu ngeri ewakiraba oluyi lwali lwa ddala oluyi alien skin ejokuli oluyi lwali gye luli papa owaye temuti nkula alien skin ejokula eyo yagambye mumwetondere nga mukozesa video munakikola oba kimwakoze ku Facebook ne Twitter kimala nze ebintu byange byakola nga mezi kwa Pallaso ali bulungi kubanga bandi yaffe emukubira bandi yaffe baitalutsiba neno interview njikola nga elder babulya kubanga naliwo n'ebisiika tebimukwatako nnyo nze byange byakola nga mezi kimulungi ngera wenze mbikola sebibuuzo mumbuuzo ebikwatako Big Papa obaddewo ebbanga ddene obaddeko n'abayimbi ba Good Life nga balina entalo obaddewo ku mulembe gwa Bebe Cool ne Bobby Wine entalo zineeno abantu amu bakuze ne katula nga Bobby Wine ne Bebe Cool bakyewalana what should be done abantu okuddamu ne bakwatagana ne bateeremezaamu nga buli omu yattira munno omuntu agati entalo zino
ekisobola kuva mu music industry zibaddewo falong kuva mu America walingayo Tupac ne Biggie, Jamaica walingayo Vybz Kartel ne Mavado. Ziletawo abantu bano abayimba mu Uganda balina inspiration, balina abantu aba inspiring. Ate nakyo kirina ngeri kikola ki kyongera ku mubali gwabwe. So ate nakyo okwekakasa sisuubira nti kumpwawo mu ndongo nze asinga nze oba asinga oba bikiri. So ekyo siinaako magezi kubanga nze nga bw'olaba nange naliko mu ntalo n'abantu naye nze nempangulwa kubanga si mulwanyi wa ntalo. Siwangulangako olutalo n'olwo. Olwawizo waluwangula. Ate olaba gy'otwala kati siri naye wano sinzabadda mu kwesa lyaso. Era nga omumanyi nze ndi nze olanga bw'oli ondaba. Naye kiina kikigattako ku industry eky'entalo ani mwagamba omwana mumbuza bingi. Not are they LFA or not? Bambi mbegaire kale akasemba omwembi ali mu mbeera ki because tuwulira nti gaali waliwo abaye abamusalako ani ali mu mbeera ki Pallaso. Munnange ngera wala Pallaso bamusalako ne wali skin ali nayo basazeeko era abantu abalala ne bagenda ndabye emisaayi mu vidiyo ne bagenda bwebityo abawagizi bono webalumba abooni n'abooni webalumba abono naye abayimba ate bo tebakiri. Okitegedde kiri kyaggwa kyali gululi naye abantu beetumiikiriza. Kakati nawulidde naye ku kyalo kya Pallaso waliwo abeera wali studio ye baze ne bakuba abantu ku kyalo kwonna. Kati ate leero ndabye nti ne wali skin wali abagenze ne bakola ettabu ngerere nnyonnyonnyo naye nga tugenda kunoonya engeri gye tudisooti ensonga eyo nga tukwataganya amateeka ne poliisi ya Uganda. Kitegedde kubanga si kyangu bakitwala ng'ekyalayisi naye abantu bano balina abawagizi abatalina kye bafiirwa. Waliwo abantu nga ne mu regisita za gavumenti sebaliimu nga ne beewandiisa nga bo bawagizi bamwembi bali eyo nga bo balina empaka gye bawagandala. So nsuubira tugenda kukwatagana ne poliisi na biki n'okunnyonnyola abantu ng'olaba interview eno gye njogedde abantu babeereko kye bayiga n'abalala tubasensitize tubanyonyole. Eno music bagiyita showbiz erina ebigenderako kali biyinza okutwaliramu bwe luyingira mu showbiz w'abantu ate bwe bakufunikira ng'oli kuzira.